embeera bwetu bweyimiridde obuzibu bintu a bannamawulire ab'enjawulo beeyongera kujja buli munnamawulire abannamawulire beeyongera kutuuka beeyongera kujja embeera bwetu bweyimiridde onituli okutogera polisi ebadde evuddewo ebira nosegera bayekomawoekoyakamusinga nzekoyanasikalisa tomanyira Akram, Bawa Kuntum, buli omugamu kwasiza ensimba dene edikeza obusuuza nangamba nti kitalinyo ekya isima wadde ngaabadde oluusi amuaiaa naye agambye kitalinyo hajiuke aweke I'm going to go to the hospital.
Tumana tukiriza kutoka ku motoka ya Isma. Bachatuganya okuba ku motoka ya Isma. Era bayina batukumiza namawulire tukoma.
kubanga polisi ekyali mu kunoonyereza naba kiki ekituufu kyekiriwo tebanaggyayo mulambo gwa Isma mu mmotoka era tewali amanyi kituufu kyekiriwo tewali amanyi bodde ya Isma kubanga tewali n'omwamanyi jasi abasinga tufunyeeko obufaananyi abasinga bwe baako abasinga bwe tufunyeeko oba bulomu bwalabako naye ng'ekituufu kyo tetunafuna bodde wano wendi wano abantu bangi abantu bangi abantu basinza okuyimirira wano wendi nanga kulenda la kujua nina kuchoma basi ni chini zote baadhi ya mbaya ni tisa mama kuvidia wa fili deo tabu deo hisi matabu deo mama kuvidia au asambazo aziki deo ziki atupe come we go back ah why nesum kana tewa ya Mukiriza mbeera bwe tubwe yimiride I'm going to go to the hospital.
wali maiti kaso katu uli then aja kuhandinga over eri police police aja tu uli wena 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 muza nienga abantu habali online po embera ya chini kajigobe nyo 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 mchadyo nzira yungu wabi wadi mkwano je shonga yungu wabi kubideko batu badu the East African po nina abantu wabi njia wabi chuku wata po mudiaspora abantu ya wangala na po is Sweden amekula kwa nina mwenye na weyo mkwa wabazo wabazo nitu pubo zazi chochi echiba deo isma because anuhiga isma because isma taruwa de isma taruwa de akuidua kubibwa masasa ateri ya abantu abata nina manjika avuku chiaru kwa mwaina kiyole ise but tuli nze official statement inava kukulis kukule ni itu kukule chicha tunagatuza mwana wa isma batu use mama we umoto ye mchala ayamba tarimo black walie liali nanyi chibedi then ne brother we atebili kukubira omu kwa brother bebe ntulaga na ye wali mweyo embera so abantu banji mkumbira wecho kwanji no wazizo kulaba bagaba kungu bagira isma olaxis Embera is well.
Come, we go back, huh? We go back. Why in this? Can't tell you. I'm going to go to the hospital.
abantu bonna abali online messages zaabwe tuziraba abantu bagamba rest in peace the drug mulimu abagamba sindika messages zenjawulo ate kuba nti no bagenda mu maaso n'embeera nga bweri kati naye nga tubagambye nti no mu motoka ye ya drone mwasindisiddwa amasasi agamujje mu bulamu bw'ensi eno
kitalo nyo kitalo dala echa isma all access amanya gange nze kawe Isaac is obako obukusasira buvudde mu bantu bonna abenjawulo okufa kwa isma all access era nga kitalo nyo kitalo dala tulinze omusawo wa government alimu kukwantino yeke beja emotoka amabamu kubigde nile chikuatako then later batubulire official statement chiche tuzako bamutu wala wa era adawa kitalo nyo kitalo dale cha isma all access kubanga abadde muntu w'abantu na kusanyusa leero kyanayogera kakakona na yingira abadde muntu auliza ategeera atenga ali very jolly kutulinze tulabenga buli kimu kitambula atenga wetunene program endala nenga ye akubiddwa amasasi amasasi egajje isma all access mu bulamu bwensi no Kale. Pass. Kwa hivyo ni mwenye kulaba.